okugula akatale ke Busega ziri mu gia nene oluvannyuma lw'ebisinga okugwa nga kati bitono nnyo ebisigadde. Wano akulira ebyemirimu mu ggombolola ye Rubaga, John Bosco Bakinyola, ategeezezza nti omwaka guno we gunaggweerako ng'ebikolebwa ku katale ke Busega ebisinga biwedde era essaawa yonna kakuggulwawo. Ono agamba nti abasuubuzi n'abantu abawangalira mu kitundu ky'e Busega balina okujjumbira enteekateeka za gavumenti awatali kubuzibwabuzibwa bannabyabufuzi, naddala abo abali ku ludda oluvuganya basobole okuziganyulwamu. Tulina sako, for example, nga Busega market produce dealers, emyoga sako. Mubirina okukolebwa okumaliriza enteekateeka z'akatale kano, mulimu okukola awasimba emmotoka kiyite parking, okukola ekkubo, emyala n'ebirala, era agamba nti omwaka guno egunaggweerako nga buli kimu kiwedde. Ssentebe wa NRM e Rubaga, Abudu Kitata, yategeezezza nti abantu balina okugoberera enteekateeka zonna gavumenti z'ereeta okusobola okugiganyulwamu. Kitata wabula atadde akazito kwakulira ebyemirimu mu Rubaga, annyonnyola abantu ku ngeri gye balina okufunamu ensimbi za gavumenti gamba ng'ez'emyoga n'eza parish development model ez'okumiruka. Akatale kano katandika okuzimbibwa mu mwaka gwa 2014, kyokka kabadde tekannaggulawo mu butongole, wabula akulira ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala gye buvuddeko yakalambula n'abakungu abalala okulaba we katuuse, era n'ategeeza nti kumpi buli kimu kiwedde. Titus Jemba, BBS Terefayina.